Yes, alright. Nkulamusizaako nnyo mukwano gwange nakyo sinza obba ng'otuwuliriza okola kyamaanyi nnyo okubeera ku mayengo gano aga Yugi Update TV. Kakati ebya General Katumba Wamala bibi, embeera kirabika etabuse. Oluvannyuma lwa General Katumba Wamala okulabikwako mu katambi ng'agenda mu maaso n'okwogerera ekibiina n'enteekateeka zaakyo amafuukuule ng'agenda asiga ensigo embi mu bantu. Tetumanyi kigendererwa naye njagala okujjukizaako nti gye buvuddeko era mu ngeri y'emu General Katumba Wamala azze ayogera mu ngeri efaanaganako bw'etyo naye ng'agezaako nnyo okudifendinga ekibiina ekya National Resistance Movement ekya NRM olw'ensonga nti nno mwe muli mukama we. Tetumanyi abantu bano ekiboogeza kino baba bagezaako kudifendinga bifo byabaweebwa oba baba bagezaako kulaga reality gye bayina eri ekibiina kyabwe oba eri mukama waabwe naye nga byonna babikola naye ng'ensi yaabwe bagireka baginnyikidde bo tebafaayo oba ensi yaabwe ewaba kyenkana ki as long as baspreadinze enjiri mukama waabwe gy'asobola okurecognizinga okusobola okubakuumira mu bifo ebyo bye baagala. Ngina kubanga nkuwa ku lutamaguzi ng'agezaako okulabula General Katumba Wamala era yamulabulidde ddala mu ndabula ey'omwanguka. Ngina kubanga nkuwa akatambi ka lutamaguzi kulage bye yayogedde ng'agenda maaso n'okumulabula n'oluvannyuma nkuwa akatambi akaviiriddeko lutamaguzi okuwanda omuliro mu mbeera eno. Ngina kubanga mbikwa naye ng'oli ku Yugi Update TV ko sinza obba ng'otuwuliriza gwe atanatuwenga kukira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko. Sagala kulisaawo. Gereza General Katumba Wamala genda mpola. Eno Uganda eriko bannyini baayo bw'oba oyagala okumanya baba kuwadde ebifo byo mubikozese tumanyi nti mwagala nnyo mwa Museveni osinga Uganda. Naye toyogera ebyo bigambo binsinuweetinga. Fe abantu ba wano mu Buganda ojja obuuze b'obusavinga nabo mwenaalemu bo tebamusikiza mbwa. Nakulabya oyogera bingi nnyo era tetujja kubakkiriza. Genda obuuze ku musajja gwe bayita Sejjusa oba Mama Mbabazi. Singa misimu gyali badde gyogera walibuuzizza ku Nyakayirima oba n'obuuza ku musajja gwe bayitanga Lwaboni. N'olwekyo bino byotiisatiisa nakulabya oyogera bingi. Fe abamu boolya nabo mu gavumenti okusirika si basiru naye nabo balaba ebigenda mu maaso. N'olwekyo ffe twakwewuunyiza nnyo nze ng'omwana wa Nambi n'abeera wano twakusekeredde. Ba Paulo Muwanga bayogeranga bingi wano ne boogera bingi obote yali afuumuuka e Zambia abaleka mu byabwe. Olwekyo ssebo ekyo nkyogedde ssebo nakulabya oyogera bingi tumanyi oli General w'amagye naye okubeera General w'amagye bino ebyambalo bye mwambala nti General waddembe okwogera naye totiisatiisa Minister waddembe okwogera totiisatiisa anti mwe mugaye twagala mirembe. Ono akugambye nti naye yali yakyawa Jimmy Muhwezi naye baawuliziganyiza n'ayogera mirembe namukubira essimu. Naffe tukugamba ssebo Jeno tumanyi oli wa kitalo mu gavumenti ya Museveni yogera mpola ssebo netegereza nva Nakaseke gye baaleka obuwanga yogera mpola ssebo Jeno mmazeeko obudde yogera mpola ssebo nakulabye ng'otiisatiisa aba people power genda mpola tukusaba kino teri asobola kigamba neffe tukugambe wano weewaffe oba naawe oligenda ebyo mbikubuulidde nganze omusajja ava wano ava eruweerevu obuwanga yogera mpola Sseruganda twakwetegereza. People power mwagala nnyo okutiisatiisa bwe baba boogerako nga sitiisatiisa waliwo wano nga basikiza Obotembwa omusajja waffe omu wano Omuganda n'agamba omulambo gw'Obote baguliisa eruweera ali kufumita ono munnamawulire kati gajja kugamba bakugamba ne ba Paulo Muwanga bwe bayogeranga golowooza gwosinga amaanyi mu gavumenti ya Museveni. Yes, ebigambo ebyo biwulidde ebyalutamaguzi ng'agezaako okulabula General Katumba Wamala ng'alinga amugamba nti no munnange genda mpola bali be weesiga si banno omulamwa mwaguvaako dda omulamwa ogw'okulwanira eggwanga lyammwe mwaguvaako dda mwakoma kulwana mu nsiko wano mu field ebintu bibalemye n'eggwanga libalemye ottereeza ng'alinga amugamba naye defendinga bo tebakuliiko wandibadde ozuukuka n'otandika okulwanirira eggwanga lyo. Jjukira nti nno kujjukizamu katono General Katumba Wamala we yali attiddwa ne paka kati okunoonyereza poliisi oba ekitongole ekikola mu by'okunoonyereza tekifulumyanga lipooti eraga nti baani abaali baagala okuggyawo obulamu bwa General Katumba Wamala. Naye nga ye General ekyo tannakirowoozaako era takifumiitirizaako nnyo nti mu ngeri era y'emu bino byandibaawo
byandimutuukako. Kati okubanga tamanyi kyagenda mu maaso, ani yali emabega w'obulumbaganyi buno era asigadde afokasinze nnyo ku kibiina kye n'okusuulira eggwanga. Jjo gye buvuddeko katini twalaba embiranye wakati wa General Katumba Wamala saako ne General Muhoozi Kainerugaba ng'agezaako mu maaso n'okuvumirira General Katumba Wamala olw'enkola ye gy'akolamu emirimu gye n'olw'okuba nti n'omulimu gwe bwamukwasa nga ye minisita tagutambuzza bulungi era nga ye Muhoozi agamba eggwanga Uganda terijja kukulaakulana, terijja kuba na nguudo nnungi olw'ensonga nga tukyalina baminisita nga General Katumba Wamala. Bino nno byatambula wala era ku mikutu gya social media. General Katumba Wamala ne paka kati akyakipinze silence kwebyo ebyayogerwa, n'oluvannyuma twalaba nga General Muhoozi avaayo ne yeetonda nga yeetondera General Katumba Wamala ku bigambo bye yali ayogedde ku mafuukuule ge yali amwogeredde. Naye kano kaalinga kabonero ka message akasindika obubaka eri General Katumba Wamala nti ffenna twakkoowa dda, tetulina kyakkola olw'okuba nti mwalwana mu nsiko, y'ensonga lwaki baakuterawo akabega okuwa ekifo ekyo ky'olimu. Naye era musajja mukulu ono teyazuukuka maaso. Kakati njagala ntwale butereevu mu katambi enkulage ebigambo General Katumba Wamala bye yabadde ayogera oba bye yayogedde ebyaviiriddeko Honorable Lutamaguzi okukandula ku ddoboozi n'omulabula ng'amugamba nti nno asusse waakoma era ng'alinga amugamba nti neggwanga kati oyituuse lyetaaga abantu abagala odditaasa so abo abagala oddikumbira mu bumbula. Akatambi kaako keerabireko. Mupange eggaali. Agamba okupanga eggaali si agenda okubeera ku mayembe, yali eri agambye panga eggaali. Eggaali eyo amayembe bwe ganaamenyeka ye tabaayo. Temupanga magaali, temupanga magaali kubanga temujja kufunamu mwagama ki amagaali. Kwata emirembe, tewali kintu kisinga bulungi nga mirembe. Emirembe egyo gye gisobozesezza n'abo aboogera ebyo ebyokupanga eggaali, aboogera ebyamuyiseemu eggaali, aboogera bye boogera kati tugende twekalakazi okuba nti asobola okuyimirira n'akola ki n'ayogera. Mukuume emirembe, mukuume ki emirembe. Obululu buleme kubaawula, obululu buleme kuwalanya munno, obululu buleme kutemya bitooke bya munno, obululu buleme kuleeta mpalana wakati wa famire eno ne famire eri. Akalulu ka kyama. Gwe manya gw'oyagala okukola ki okuwa. Bw'oba munno bakubye wano olukuŋŋaana ate tojja kulaga nnyo maanyi kubanga ate gwe olina amaanyi agasingako agage. Muleke ayogere ebyo byakole ki agende. Tuwulira era nakawulira emirundi mingi obutambi mulina ku ssimu yange okwo nga bagamba ab'ekibiina ekimu mwetegeke tugenda kwekalakaasa. Kakati tuli mu biseera bya kutunda manifesto. Yogera byogenda okukola. Kati ate lwaki oyogera kwekalakaasa? Wekalakaasa tonnaba na kulondebwa. Embeera eyo temugigoberera.